Abooluganda Mukama yeebazibwe. Yebala abukeeseza nate ng'oli mulamu, ekitiibwa n'ettendo bimuddire. Buli obudde bwe bukya, buli kitonde kisinza Katonda nga kimwebaza, kubanga bwe kibadde kyebase kibadde mu kifaananyi eky'okufa. Naye kati omukka tegubaddeemu, naye obudde bwe bukya omukka nga gukomyewo, oxygen eyo abantu gye bagula obuwanana bw'ensimbi fonnaawo, buli kitonde kigamba Mukama nkwebaza. Obunyonyi bugamba nkwebaza, ebisolo, ebiwuka, buli kitonde. N'abo abakkiriza Katonda nabo bagamba Mukama weebala abukeesezza nga ndi mulamu. So buli omu twebaza Mukama abukeesezza ng'okyassa ate era ng'oli mulamu. Tusaasira abo abafiiriddwa abaabwe, Mukama Katonda abasibe ebimyu era abakubagize mu linnya erya Yesu. Abo abalina akawuka aka COVID, ate nno mwattu n'obulwadde obulala. Abantu balina sukaali, balina pressure, emitima gyalwala, abamu balina emisujja, abamu emitwe gibaluma, abamu balina ebirwadde byanjawulo, stroke. Abantu balina ebirwadde ebyenjawulo. Tusaba Mukama Katonda oyo awonyeze obwereere, agolole omukono gwe mwenna bwe muli, abawonye abakwatiddwa akawuka kano akatabangudde eggwanga n'amawanga gonna. Tusaba Mukama Katonda abasaasire, abawonye abatanabakka kukwatibwa kawuka ako. Tusaba Mukama Katonda ateeke akasengejja ke mu bbanga, empewo eyo wonna weekuntira eyiwo tetuukayo mu linnya erya Yesu. Mukama akadirectinge mu nnyanja ey'omuliro kaleme kutuuka mu maaso go, obeere wa ddembe mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Nkusabira obukuumi, nkusabira obulamu, Mukama Katonda akunyambire mu linnya erya Yesu. Naye era nga bulijjo ekigambo kya Mukama yebeera mmere yange, ate nzikiriza bulungi ebeera mmere y'oyo akkiriza Katonda eyamutonda ate n'amanya era aliwo ku lwa Katonda. Nzikiriza ebeera mmere ye, ate buli lw'ogirya tosigala kyekimu. Abooluganda, leero mu Family Sunday yaffe njagadde twebuulirire ku kyawandiikibwa kino. Abalina Bayibuli obudde tulina bungi bingi Sunday, naye nja bbawo ekyawandiikibwa kino buli omu ajja genda mu Bayibuli ye. Abalina ku ssimu mu kidownloading, abatalina Bayibuli mugende ku masimu gammwe mu downloading ekyawandiikibwa ekyo, kisome kigambo ku kigambo, ukiwa obudde kigambo ku kigambo. Nzikiriza bulungi muyanuŋŋamizza okukozesa ekigambo kino, okubaako omuntu asumululwa, okubaako omuntu awonyezebwa, omuntu aweebwa essuubi, ate omuntu ayongera okutegeera Katonda nti talemererwa, ti Katonda w'amaanyi ate talemererwa. Ate gwe buli awuliriza eddoboozi lino, manya Mukama Katonda mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu, okuyita mu kyawandiikibwa kino agenda kukuteekako obukuumi obw'enjawulo, agenda kukuteekako malayika ez'enjawulo. Abooluganda, ekirwadde kino ojja kiyitamu nga tokoseddwa, nga tekirina kyamaanyi kyekikukoze, kubanga Katonda ali ku luuyi lwo. Ekyawandiikibwa kiri mu kitabo eky'emirembe, Chronicles, Second Chronicles, ekyemirembe ekyokubiri, Second Chronicles, essuula ya 20, olunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri lwa 30. Abooluganda, alina Bayibuli yo, nsaba ebyawandiikibwa bino ddemu obisome mpola, obyebuulirire, obiddiŋŋane. Abooluganda, waliwo ekisa ekijja okwambala, naye nga mu byonna nga kitegeeza ki? Katonda ono akeesezza obudde olwaleero, yamaze dda okuwa obuwanguzi eri buli mulabe, eri buli kintu kyonna ekibadde kikulumbye, eri buli kintu ekibadde kikankana nga kyetegese mu maaso, empologoma ebadde yeetegese okulumba. Mukama Katonda yamaze dda okuwa obuwanguzi. You have already defeated your enemy.
by this morning you have already defeated the enemy. I prophetically state that you have defeated your enemy. No matter how the enemy has been big, no matter what the army is, no matter what fear and challenges along the way, I'm saying you have already defeated the enemy. Aboluganda. Ekyawandikibwa ekinsomere 2 Chronicles chapter 20 verse 1 up to verse 30. Naye for purposes of our meditation and sermon, Mukama Katonda twebuulirireko ffenna ku bintu ebimu byensaba Mukama Katonda akulage nti akukkiriza okubukeesa atoledde akuwadde obuwanguzi eri omulabe wo. Bw'osoma ebyawandiikibwa bino njagadde ennyennyiriri zino. Kabaka ono bamuyita Yekosafaati. Yekosafaati yalumbibwa abalabe ba mirundi ebiri, Bamowabu n'Abamoni, the Moabites and the Amorites. Abalabe bano balumba obwakabaka bwa Yuda obwali bukulemberwa kabaka Yekosafaati. Naye abalabe ababulumba Abamoli, the Ammonites, n'Abamowabu, the Moabites, balina ejjenga ddene nnyo nti amazima amatuufu nti kabaka teyalina jje erisobola okweŋŋanga abaali bamulumbye, kubanga bano abamulumba balina amagye manene, buli kyakulwanisa baali bakirina, ne bajja ne balumba obwakabaka bwa Yuda. Ate obwakabaka bwa Yuda by then bwali bukulemberwa oba bwali under the leadership of kabaka Yekosafaati. Naye kabaka Yekosafaati ye yali musajja ayagala Katonda. Ekyo kye njagala okujjako. Mu kwagala Katonda, ejje lino bwe lyamulumba tiyagamba nti ate nze kabaka kankwate ebyokulwanisa byange ngende nnumbe oba kankole kino na kiri. Nedda. Abalabe bwe balumba kabaka Yekosafaati, kabaka Yekosafaati yagenda n'abuuza Katonda. Era bw'osoma ebyawandiikibwa olunyiri olwokubiri lugamba, some men came and told Yehoshaphat, a vast army is coming against your way. But Yehoshaphat went and inquired from the Lord. Olunyiri lwakusatu, ye yagenda na inquiringa, yagenda n'abuuza Mukama n'amugamba ejje lino nga linnumbye ngenda kukola ki? Era Yehoshaphat n'alangirira okusiiba mu Yuda. Imagine, kabaka yalangirira okusiiba. Ejje bwe lyamulumba nga ddene, ye yalangirira kusiiba ng'amaze okwebuuza ku Katonda. Ekyabooluganda kitwala Katonda. N'amugamba, are you not the God who is in heaven? Are you not the one who rules over the kingdoms of the nations? Amaanyi n'obuyinza byonna biri mu mikono gyo. Teri muntu asobola okuyimirira mu maaso go ku lw'amaanyi go, taliyo. Yalangirira kisiibo, yalangirira ng'amaze okwebuuza Katonda. Abooluganda, ebintu bino byaleetera Yehoshaphat amaanyi n'obuvumu, kubanga yamanya Katonda ono teri maanyi gasobola kumulema. Is above every power, is above every authority. Era Yehoshaphat yeebuuza ku Katonda. Naye bw'osoma ennyiriri ezo wansi zonna sigenda kuziddamu. Naye bwe yali akyayogera ne Katonda nga yeebuuza ku Katonda, ng'akyakola ku bya Katonda, bakyali mu kisiibo, ng'alaba ejje eri mulumba. Abooluganda ddene, ejje lyali ddene. Njagadde nnyo olulinyiri lwa 12 lugambye, our God, will you not judge them? Kati atandise omubuuza ebibuuzo, kubanga yalangiridde ekisiibo, yategeera ebisanyusa Katonda, n'amanya basiiba basinza Katonda, n'agamba Mukama netogenda kutulamulira gye lino. Then n'agamba, for we have no power to face this first enemy that is attacking us. We do not know what to do, but our eyes are upon you. Tubeera n'oluyimba olugamba, nayimusanga amaaso gange eri Mukama,
kubanga yamanye byange ebyokubeerwa kwange taata biri mu ggwe weka. Yagamba Mukama, amagye gano agatulumbye tetugasobola, naye amaaso gaffe tugayimusizza eri ggwe. Awo nno abasajja ba Yuda bonna, bakazi baabwe n'abaana baabwe bonna ne bayimirira mu maaso ga Katonda. Meaning bayimirira mu kusiiba, bayimirira mu bugonvu, bayimirira mu bwetoowaze, bayimirira mu bukkakkamu, nga balinze balabe omukono gwa Katonda. Kubanga bwe bagamba Yekosafaati nti amagye gakulumbye, abalabe bakulumbye, Yekosafaati yaleekaana, teyakola ki? Yagenda bugenzi wa Mukama kumwebuuzaako nti Mukama tugenda kukola tutya. Era ye n'amanya ennono Katonda zawangulizaamu abantu be. Jjukira abooluganda bw'osoma Zabbuli 13:7, the Bible says Mukama yayigiriza Moses amakubo ge, naye enkola ye n'agiyigiriza abaana ba Isirayiri. Katonda buli lwakuyigiriza amakubo ge ojja ttambuliranga mu buwanguzi bwe. So Yekosafaati yali ategedde amakubo ga Katonda agaleeta obuwanguzi. Erimu ku ddyo kwali kusiiba. Era bwe yalaba ejjengalize n'agamba lino sirisobola, yalangirirawo okusiiba. Era bw'osoma 2 Chronicles chapter 20 verse 3 ojja kulaba ti kabaka ng'alangirira ekisiibo. So bwe tugenda ennyiriri zino, abantu bonna bano abasajja ba Yuda, abakazi ba Yuda n'abaana ba Yuda, they stood still before the Lord. Abantu bano bonna bakakkana ne balindirira Mukama Katonda ayogere. Tebaakola kintu kyonna nga tebasoose kuwulira ddoboozi eriva wa Katonda. Kati abooluganda kino nakyo tukikwate. Katonda bw'aba ayogera, asobola okwogera ng'ayita mu muntu we, asobola okwogera ng'ayita mu nabbi, asobola okwogera ng'ayita mu pastor, mutume, anointed, yenna gwe yeerondedde. Asobola okwogera ng'ayita mu bantu ab'enjawulo. Gwe bw'otuulawo n'olindirira Katonda ayogere omulabeko, oyinza okutawaanyizibwa mwattu ng'omaze emyaka n'emyaka nga tomulabangako. Naye Katonda bw'aba ayagala okwogera, yeeragira mu bintu bingi. Katonda asobola okwogera ng'ayita mu mpewo, ng'ayita mu muliro, ng'ayita mu mbeera. Katonda akozesa ebintu, asobola okukozesa ekisolo, asobola okukozesa ekinyonyi. Katonda asobola okwogera ng'akozesa ebintu bingi. Abantu bano bwe baali bakyali ku tteeka ekiragiro kabaka waabwe kyeyayisizza eky'okusiiba, eky'okuvunnamira Katonda, kubanga ejje eribalumbye balaba ddene nnyo. Obwakabaka tebulisobola. You can imagine, akyogerako si yakireeta. Obwakabaka nga bulumbiddwa gavumenti bbiri, gavumenti y'e Rwanda n'esituka, gavumenti y'e Sudan n'esituka, zonna zaagala kuba obwakabaka. Abooluganda, kabaka ayinza obutabeera n'amaanyi agalwanisa bali abamukwata mundu, abalina emmamba tiyagaasi twala tugende. Ayinza obutabeera nabyo kubanga yatera kubeera n'amafumu ge, abeera n'ambugoze, abeera n'ebyo ebintuntu byatera okubeera nabyo, naye bali balina essasa akukubalimu ng'oweddewo. Kati this was the king. Abamulumba, the Moabites and the Ammonites had all the fighting weapons. Balina buli kyakulwanisa. Emmundu bazirina, emmamba bazirina, ennyonyi zimmigi bazirina, buli kyakulwanisa kandi obutwa, buli kimu ekyokulwanisa ky'omanya ekitta nga bakirina. Naye kubanga kabaka waabwe yali alangiridde okusiiba, abantu bano bagenda mu kisiibo. Abasajja ne basiiba, abakazi ne basiiba, abaana ne basiiba.
kati baali bakyali mu kisiibo ekyo Mukama Katonda n'atunuulira ekisiibo kyabwe n'akisiima. Oh, glory be to God. Katonda yasiima kisiibo, yasiima ekikolwa ekikoleddwa, yasiima yeebaza okukkiriza kabaka kwe yateeka mu bantu bano nti bateekeddwa okwebuuza Katonda. Because I loved the olunyiri lwa 12 lugambye Mukama tetusobola kusisinkana amagye gano manene nnyo ate gazze tukwata, naye tumanyi bulungi amaaso gaffe gatunuulidde ggwe, obuyambi bwaffe buva wo Mukama bw'oba toliiwo tetulina kye tugenda kukola. Booluganda ne bavuunamira Katonda. Awo nno Mukama Katonda obugonvu buno bwe yabulaba bali mu kusiiba abaana abakazi, buli omu akaabirira Mukama. Katonda n'asindika omwoyo we, omwoyo we mu lunyiri lwa 14 yaggukira ku nabbi ayitibwa Jahaziiri. Jahaziiri nabbi, prophet Jahaziiri yali mutabani wa Zakaliya. Mutabani wa Zakaliya ono n'aleeta ekigambo ekivudde eri Katonda n'agamba nno olaba kabaka ky'okoze kirungi, naye Katonda ngambye bw'ati, wuliriza olunyiri lwa 15. Yekosafaati, nammwe mwenna abali mu Yuda, nammwe mwenna abali mu Yerusaalemu, kye mbagamba kiikino, Katonda agambye bw'ati, temutya. Abooluganda naawe kugamba totya, temutya era temutya, era temuggwebwamu maanyi, kubanga mulumbiddwa eggye lino eddene, tebibabalaamu maanyi. Temutya, temweraliikirira, kubanga eggye lino ddene, amaanyi tegabaggwamu. Naye olutalo luno abantu bano ababalumbye tebalumbye mmwe, balumbye Katonda wammwe. Glory be to God. The battle is therefore not yours but God's. Olutalo si wammwe, olutalo luno olulaba lwa Katonda mwennyini. Katonda yagenda okubalwanira luno olutalo. Oh, Mukama Katonda. Era n'abagamba okumanya agenda balwanira olutalo luno, enkeera mugenderewo, mutambule temuggwebwamu maanyi, mugenda kusisinkana abantu banenkya, naye Mukama Katonda agenda kubeera nammwe. Olunyiri lwa 17 lugamba agenda kubeera nammwe, era abantu bano bagenda kulaba Katonda wa Isirayiri. Olunyiri lwa 19 bagenda kulaba Katonda wa Isirayiri nga bwali Katonda ow'amaanyi. Abooluganda, Yekosafaati ebigambo bino byamuzaamu amaanyi, ye kabaka yennyini n'atandika n'okulonda abantu batandika okuyimbira Katonda ennyimba ezimusuuta, ezimwebaza, ezimusinza, ezimugulumiza, era baamaliriza olutalo baluwangudde through praise and worship. Bagenda mu masinzizo, bagenda mu bifo ebisinzaamu ne basinza Katonda, ne bagamba no, Katonda atukoze bulungi, ne bakuba buli bivuga, all the trumpets, all the harps, all the lutes, all the lyres, bakuba buli kivuga nga basinza Katonda. Era abooluganda, olunyiri lwa 10 lugambye, and the kingdom of Jehoshaphat was at peace, kubanga Katonda waabwe yabawa okuwummula buli side. Their God gave them rest on every side. In other words, east, west, central, south, north. God gave Jehoshaphat and the kingdom of Judah and Jerusalem peace. Ne lwaki yabawa emirembe? Abooluganda bayeekwata ku Katonda. Jehova Shalom, bayeekwata Katonda ow'emirembe, era n'amaliriza nga abawadde emirembe. Naye twebaza Mukama kubanga omwoyo we yakka ng'akkira ku nabbi Jahaziiri, n'agamba olutalo luno Jehoshaphat si lulwo. This battle belongs to God. Dear friends in the risen Lord, as we are celebrating the Family Sunday today, I'm saying the battle that is tormenting the whole world, that is tormenting omutono omukulu, this battle is not yours. This battle belongs to God. How are we going to overcome this battle?
We are going to overcome this battle one, amaaso nga tugaziza eri Katonda. Brothers and sisters, Katonda yamanyi buli ekiri mu nsi ey'omwoyo. This is a virus which is changing shape. Kankubuulire, teri magezi ga muntu agagenda okuwangula akawuka kano. Kankikubuulire nkikuddiramu. Ebintu bino oluusi bwe tubyogera abamu bagamba tujeemesa abantu, naye nkubuulira ekiri mu nsi ey'omwoyo. Mbadde ndaba olunyanya during my prayers. Olunyanya lubadde lukyusa colors, nga lufuuka lwa green nga bwe lubeera, ne lufuuka lwa red nga lwengedde, lufuuka lwa yellow, lufuuka lwa blue, lufuuka lwa black, olunyanya nga lukyusa color. I was just surprised at how a tomato is changing colors. Naye nagenza okwebaka nga nembuuziza Mukama and exactly the movement of the virus. Mukama yandeetedde ekyo kyennyini, naye at the end of the day nandaga abantu bangi nga bayingira mu masinzizo ag'enjawulo nga gajjudde nnyo nga gajjudde nnyo. Sijja kwogera abasumba be nalabyemu nga babuulira, sijja kwogera ebisinga ku ebyo, naye it was a deeper revelation because I saw it. Naye mu byonna bwe namubuuzizza about the virus was changing shape. What does it mean? Mukama yangambye kimu. As people are trying to tap one virus, it changes shape. Kakyuka, akawuka kakyuka. Kitegeeza ki? Weetaagawo Katonda y'aba akozesa abasawo, y'aba akozesa gwampuliriza okwambala omwoyo w'okukkiriza. This is going to be defeated by faith. Through faith, Mukama Katonda agenda kutuwa eddagala eddungi, eddagala erikuba akawuka kano, nti ne bwe kanaakyusa shape kakwatibwe, ne bwe kanaakola katya kakwatibwe. Bw'oba otegemmese osobola ogiwa obutwa n'ogiteerawo omuliro, n'ogiteerawo amazzi agookya, n'ogiteerawo akamasu. Kati buli kkubo emmese lyekwata emaliriza ng'ekwatiddwa. Kati whether the virus changes shape, whether the virus does what and what, Mukama Katonda atuwe that active faith, atuwa amagezi ago agafuna yeddagala erikwata akawuka kano in all areas, in all corners, kamalibwemu amaanyi kubanga kakyegiriisa, kamalibwemu amaanyi kanafuibwe, nti buli we kalinnya kabenga kafa nga tekakyalina. Actually it becomes passive. Nina abantu bemmanyi abaludde ne sirimu emyaka 2+25 asatu, abantu nga baludde n'akawuka ka sirimu naye nga tekakyasobola kubatta. It has become passive. Actually it is no longer active in their lives. So akawuka kano ketaaga the spirit of God to rest upon the medical doctors, to rest upon those who see in the spirit, so that we can do something that is going to destroy this virus that is always changing the shape. Because it is a vast enemy, it is a vast army. Kabaka Yekosafaati yalumbibwa amaje ag'Abamoli, ag'Abamowabu. All these came to attack the kingdom. Abooluganda, the kingdom has been attacked. The kingdom has a foreign body, which is the COVID. Now, this COVID, we cannot overcome with our own knowledge. We cannot overcome by our own power. We cannot overcome by our own sentiments and feelings. We need the Spirit of God to rest clearly on people who have faith in God, because all knowledge, wisdom, and understanding come from God. When you get knowledge, wisdom, and understanding, they protect you, they guard you, they counsel you, they lead you, they give you life. You cannot go wrong with knowledge. We need people who have been illumined, people who have been guided by the Spirit of the Most High God, so that they can invent a medicine, because invention is also a spirit of God. Creativity is a spirit of God. Twetaaga abantu Mukama Katonda balungamizza n'omwoyo we batukolereyo eddagala eryo, because I believe
in the God of medicine, because our God is a God of nature. Okubeera nga nsabira abantu tekitegeeza abantu balina kumira ddagala. Abantu balina okumira eddagala because eddagala liva mu bibala, ebibala Katonda byennyini bye yatonda. Our God is a God of nature. So I believe in the purification of these herbs so that people can be well. Katonda akwagala oli mulamu. Katonda akwagala oli mulamu. Kyobola batutereddeko ebintu bino byonna tubikozese tubeere balamu. Naye nga mu byonna we glorify and honor his name. Kyekyo tetuteekeddwa kugulumiza kintu kirala. Simanyi misambwa, simanyi lubaale, simanyi malogo mayembe. No, our God is a God of nature, and if you cannot trust God with medicine, you cannot trust God without medicine. But if you trust God with medicine, then you can trust God in all situations. Abooluganda, Katonda akwagala oli mulamu. So ejje lino erya Yekosafaati nga lirumbiddwa Abamooli, the Ammonites, the Moabites. King Jehoshaphat took time to inquire from the Lord. Era bwe yeebuuza ku Katonda yalangirira ekisiibo. Abantu baasiiba. Bwe baasiiba Katonda n'alyoka n'abalwanira olutalo. Yalwana olutalo through a revelation, through a prophecy that came through Prophet Gehazi, son of Zachariah. And this message went direct to Kabaka Jehoshaphat, King Jehoshaphat. And the message was in 2 Chronicles chapter 20 verse 15 that King Jehoshaphat, don't fear, don't be discouraged because of the vast enemy that has come before you. But one thing you should know, this battle is not yours, it is God's. What you need to do is stand still, stand before the Lord, put your faith in God, trust God, put everything into God's hands. Every battle will be conquered. Oh, glory be to God. I love this. Abooluganda, abantu abamu bagenda kufa nga tebafudde corona naye nga bafudde kutya. Fear has possessed people. Discouragement has possessed people. Hopelessness has possessed people. Sorrow and worry has possessed people. Some people will not die of corona, but they will die of other demonic attacks. Bafuna agalwadde ga pressure, bafuna agalwadde ga hypertension, okweraliikirira. Not because corona has attacked them, but because they have feared. That's why njagadde nnyo omwoyo wa Katonda yatuukira ku nabbi Gehazi n'agamba teweeraliikirira. Abooluganda nkugamba teweeraliikirira wonna w'oli. Saba Mukama Katonda alina akadde siiba. Toba kwebe simanyi na sukali na pressure na ulcers. Twala yakadde osiibe. Mukama Katonda ajja kuwa omwoyo we. Omwoyo wajja kulwanirira. Abooluganda teri kyotalyanga. You have eaten a lot, you have drunk a lot. Take a time, even if it is one day, take time to fast. I'm telling you, this enemy that is attacking every nation is going to be terminated and destroyed by our commitment and the love we have before our God. When we put God on the forefront, when we put God first, this vast army that has attacked the kingdom of God, brothers and sisters, is going to be destroyed. It's not about the fighting weapons the enemy has. It's not about the many weapons the enemy has come with, because the vast enemy, the COVID enemy, has come with fear, has come with worry, has come with sorrow, has come with discouragement, has come with a lot of violence, has come with a lot of poverty, has come with a lot of murders and death and killings, has come with a lot of doubt. Unbelief has come with a lot of fighting weapons. But all these fighting weapons, brothers and sisters, can never be above the power of the unfailing God. Can never be above the power of the God I'm talking about.
All these weapons are coming as demonic operations, are coming as demonic suppressions, are coming to torment your life, are coming to torment families, are coming to torment jobs, are coming to torment ministries, are coming to torment governments, are coming to torment kingdoms. I'm telling you, the God you believe in, if you trust him fully, he'll overcome. There is a song which normally says, trust and obey, there is no other way but to trust in Jesus, but trust and obey. Trust God and obey God. Dear friends in the risen Lord, the battle is not yours. Whether the enemy comes with whichever fighting weapon, the battle is already overcome. Ekigambo kye nawulidde this morning is one. You have already defeated the enemy. You have already defeated the enemy. You have already defeated the enemy. If God managed to make Jehoshaphat defeat the vast army, you have already defeated the vast army in the form of the virus. Whether it changes shape or it does not change shape, God is saying, stand still. Stand still. Tosagasagana. Twaberanga nakayimba nga tukyali mu primary nga kagamba tula wotudde mama tosagasagana. Stand still. Stand still. You are going to see the hand of the unfailing God. You are going to see the mighty hand. Katonda tatunuulira byakulwanisa omulabe byalina naye ayagala ebyokulwanisa ebyo sitaani byagamba nti azze nabyo abisuule into confusion. When you look at the Egyptians, as they were pursuing the Israelites, baali balina embalasi, balina amagaali, balina ebyokulwanisa. Pharaoh had every fighting weapon to overcome the Israelites. But I'm telling you, when you read Exodus chapter 14, verse 25, the Bible says, the word of God says, God threw into confusion the Egyptians. Even their wheels went off, their chariots. Even their wheels jumped off. He threw them into confusion that even batandika okuvuga amagali gabo with difficulty. God threw them into confusion. Abooluganda Mukama Katonda agenda confusing akawuka kano, agenda confusing n'abo abaakateekawo, agenda confusing olulimi lwabwe. It's going to be terminated, it's going to be destroyed, but because we have taken time to seek the Lord, let's seek the higher good, let's seek the superior good, let's take time to fast and pray, let's take time to trust and obey God's will, let's take time to listen to the voice of those he has sent to give us the word of encouragement, the word of hope, the word of healing and deliverance, and the word of knowledge. Brothers and sisters, we need the word of knowledge so that we can have the spirit of wisdom. It is the spirit that came upon Prophet Jahaziel. It was the spirit of God which said to King Jehoshaphat that the battle you are fighting is not yours. The battle that is before you belongs to God. Dear friends, this battle belongs to God. We are going to overcome this battle because of obedience, because of getting back to God. Actually, Katonda yennyini ayagala kuvunnamya buli vivi. Oba oyagala oba toyagala, Romans 14:11 must come to fulfillment. Many people normally write the charts, I normally put up the banners and what. You will always read that verse. I always put that verse by the Spirit of God. Romans 14 verse 11. What does it say? Every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord. Dear friends,
Katonda ayagala buli vvivi livuname, ayagala bululimi lwatule nti amazima Katonda alina obuyinza. This is a situation whereby abantu abadde begomba amawanga ag'ebweru, nze ngenda mu America, nze ngenda Canada, nze ngenda UK, ennyonyi zifuuka bugaali. Kituufu kazifuuke bugaali neke kadde Uganda ebeere Uganda, ensi gy'olimu ebeere ensi gy'olimu. Katonda aweebwa ekitiibwa kubanga avunamiza buli ggwanga, ery'omuzungu n'ery'omuddugavu, omwavu n'omugagga, omuto n'omukulu, omulema n'atali mulema. Kati ffenna twogera olulimi lumu, COVID. Naye ate Mukama yeebale, ffe abalina Katonda tetwogera COVID, twogera Katonda atalemererwa. Don't elevate, don't put elevato Satan above God. Don't put sorrow, worry, doubt and fear above God. Dear friends, you people who have the Spirit of God, let God be exalted. Remember, when Jehoshaphat was told that you are going to win these people, you are going to win this battle, he appointed ministers to go and make a music to sing to God. It means he started worshiping God. He started praising God because he had already seen that the battle is done. Aboluganda, the battle is already done from the beginning. When you face the battle with courage, with hope, with love, with patience, with peace, with kindness, the battle is already overcome. Whoever is bearing the fruits of the Most High God, whoever bearing the fruits of the Holy Spirit, you have already overcome the battle. Olutalo tugenda duwangula na bibala bya Katonda. Buli vivi Katonda yagala livuname. Humanity had been disconnected much from the Spirit of God. Through worry, through fear. Chikwewunyisa ogenda kwesanga omuntu alina amaka ayeraliikirira, ogenda kwesanga atalina maka yeraliikirira, ogenda kwesanga omuntu akola tayagala kola, ogenda kwesanga atalina mulimo ayagala kola, ogenda kwesanga omwavu akaaba sente, ogenda kwesanga omugagga naye akaaba wateeka sente. We tuli mu nsi eky'abooluganda. The devil is confusing humanity. I'm telling you. That's why the Bible says, let's seek God in spirit and in truth, so that we can defeat the battle that is before us. Katonda ayagala nnyo omulabaze n'ebyokulwanyisanga bingi. If Goliath had not come with a javelin, had not come with a shield, with a spear, with all this armor, abooluganda tebaali mutidde. Naye ebyokulwanisa bino byali bingi, ne batya Goliath, ne balabira ddala omusajja Goliath ng'agenda bamalawo. Naye neebaza nnyo omwoyo wa Katonda yayogerera mu Dawudi, omwana omuto, yagamba nange Mukama Katonda abadde ansobozesa okutta empologoma ezibadde zijja okukwata ebintu bya kitange. Katonda ono eyansobozesa era agenda kunsobozesa. Abooluganda yakozesa ejjinja n'aliteeka mu kaayi, lyali limu lyokka ne likuba Goliath alina ebyokulwanisa ebingi ne bimumalawo. Goliath yawangulwa jjinja. Ebyokulwanisa byonna bye yalina tebyalaba mukisa. I'm telling you, buli kyakulwanisa kyonna Sitaani kyabadde akozesa ng'ayita mu COVID, I curse it right now in the name of Jesus. Nkikolimira Mukama Katonda akijje mu makubo go, kubanga Sitaani through COVID azze n'ebyokulwanyisa bingi nga bayita mu kweraliikirira, mu kutya, mu kuyomba, mu kulwana, violence, murders, ebintu bingi byazze nabyo ebyokulwanisa. Mukama Katonda ateekewo omukono gwe, ebintu bino byonna bisaanyeewo bive mu bulamu bw'abantu. Ebyokulwanisa bijja abantu beeraliikiridde, abamu batandise n'okufuna ebirwadde. Nabadde n'omwana ng'agamba atandise n'okuwulira entunnunsi, awulira tekyalina mirembe, awulira ekirwadde kimumazeeko emirembe, atya okutambula, atya okgenda mu bantu. Olaba, you see what the devil has put? Fear, isolation. It's for purposes of health. Bw'oba weekuumira ewakati kitegeeza otye. Abooluganda,
kankubireko one of the passwords to overcome the devil. Oteekeddwa okulumba omulabe nga wategedde dda nti omulabe omuwangudde, ate ogenda kumulumba ng'olina amagezi agamukuba, kubanga Mukama yayigiriza Moses amakubo ge. Oteekeddwa okumanya amakubo g'owanguliramu omulabe. Dear friends, death is a fact and a reality. Death is the reward of sin. Bw'osoma Abaluumi 6:23. Death has to happen. Death has to occur. But I'm praying for you that it occurs according to God's will. It occurs according to God's purpose. It does not occur according to Satan's purpose. You are a project of God. You are a discussion of God. Olikutesa kwa Katonda. Let everything that happens in your life happen according to God's will. Set purpose. When you read Romans 8:28, everything was created for a purpose and it was predestined in your life. So let everything about you be according to God's purpose, that whichever God set in your life as his will must come to pass. Sagala nnyo okugamba nnyo nti kubanga olina Katonda therefore you are out of death. No. Omubiri gujja kweyawula ku mwoyo one day one time, and that will be death. Naye the death I pray to is that which is purposed in the will of God. Aboluganda saagala olokoke nnyo, saagala olowooze nnyo nti because Katonda omwagala nnyo therefore omwoyo n'omubiri tebigenda kweyawula. Never. Bijja kweyawula. Naye Katonda asigale ng'akozesa omwoyo gwo because gumuweereza mu nsi muno ne mu nsi ejja gumuweereze otuule ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kitaffe ng'oli mu kwesiima. And when you are in heaven, dear friends, let's use the spirit of knowledge, the spirit of knowledge which is from God, so that we can overcome this virus. Emyoyo gyonna egireetebwa okweraliikirira okutya. Don't be discouraged. Don't be dismayed. Don't fear. The battle in your hands is not God, is not yours. It is for God. Dear friends, take it from me this morning. The virus is changing shape. Owulira wave. Which wave is beyond God as a wave? The Spirit of God reveals God himself as the strongest wave. Even when I talk about him being the strongest wave, mpuliranga muisizaamu amaaso, kubanga Katonda is the strongest of the strongest of the strongest of the strongest of the strongest. This is just a weak wind. It is just a simple wind to those who have the Spirit of God. One thing, you need to stand still. Take faith. Faith means action. Faith means movement. If it means taking medication, take medication. One day, one time, nalina omusawo mukwano gwange ng'ayogera okwekuuma obulwadde obwa siriimu. Ng'agamba one of the ways is to use condoms, protectors. Naye protectors are 86%. Ne mubuuza, you mean you can risk your life with 14%? Awo ekibuuzo ne kimulema n'amaliza n'agamba naye era byonna Katonda yakuuma. Brothers and sisters, what am I telling you? Mu byonna bye tukola leka tubikole naye tumanye Katonda yasembayo. Let's put God first. Matthew chapter 6 verse 33 says, in everything God be first. Let's seek God in spirit and in truth, because whichever medium we are using as a protective gear against COVID, if it's not backed by the Spirit of God, it's worthless. I'm speaking this. It's worthless. The Spirit has not revealed to me yet a total and final mechanism that when you do this, you are at peace. When you do this, you are totally protected.
ne byonna bye tukola bituyambako to strengthen the immune system so that our bodies have created big antigens that fight this virus into our body. Era ekyo nkisaba buli muntu gyali funa ebyokulya n'ebyokunywa ebinyweza your immune system. Amateeka ga gavumenti gonna geteekawo. Abooluganda Katonda yakozesa abantu bano mubawulirize, ebirimu amagezi mubikole, mubawulirize. Anything that is coming on board and someone is advising you on how you can boost your immune system so that you can defeat any virus that may come to attack your body, please do. This is active faith. Akawuka kano kali mu mwoyo. If you can see the movement of this virus, that's why akawuka kabuzaabuza n'okubuzaabuza. Nzikiriza n'ebifaananyi bye bakuba si bye bituufu, because this is something that changes shape. The thing changes shape. This side it is oval, the other it's round, the other it is ramshackled, but it is one reality. Akawuka wekali naye shape yako etawanya. That's why it is keep changing time and again. Nebo kateeka microscope enche kagenda kuba kakyusiza kala, kagenda kuba kakyusiza shape. After some year kagenda kukyusa shape. That's why tekannaba kukwatibwa bulungi, kubanga bw'oba olina ekikuluma bakugamba lina eddagala ly'oboomera kino kiveewo. This is what we would be doing. That's why I am invoking the Spirit of God to come and rest upon our medical workers, because in healing God can use medical workers to heal his people. That's why the medical workers treat and God heals. Abooluganda, Katonda is the final healer. By his stripes we are healed. But his knowledge of healing is channeled through the medical doctors, the nurses, abo abasawo. That's why Yesu yabagamba omulwadde ye yeetaaga omusawo. Yesu yakimanya, because we have the human body we shall need the medical workers. Buli alina omubiri ng'owulira eddoboozi lino mu linnya erya Yesu, weetaaga omusawo, weetaaga eddagala, weetaaga okujjanjabibwa. Naye ate Katonda asobola okujjanjaba yekka, asobola okukozesa eddagala, asobola okukozesa ekigambo kye. He can use his spirit. God is a God who can use medicine. God is a God who can work without medicine. God is unlimited in power. He can use anything to heal, bless, deliver, and set free his people. Naye byonna byetaagisa abantu abalungamiziddwa omwoyo wa Katonda, abantu abateekawo amateeka agalungamya bannaabwe out of jealousy, out of personal goals. Naye Mukama Katonda kyova olaba ensi bwe baterungamiziddwa Katonda enzikirira. Neebaza Mukama Katonda omunsi gwaleero atalemererwa. Kituufu ebizimbe ebyebweru biyinza okuba nga biggaddwawo, naye olusokiwulira some of the political leaders don't have the mandate and autonomy to talk about churches. Obuyinza bwonna Katonda yabugaba. Obudde obusinga Katonda bwawe obuyinza abantu basukkuluma okusinga Katonda. Brothers and sisters, some people are using their positions negatively to attack the kingdom of God. I'm telling you, oba oli mugagga obuli mwavu oba oli ani, tolina buyinza obugenda okujja ekigambo kya Katonda wadde ennyukuta emu bweti okugijjawo, wadde okugyongerako, nothing apart from attracting a curse. Ewa Mukama bw'otajjayo kikolimo ojjayo mukisa. Abantu abajja kukozesa bubi offices zaabwe okwataakinga obwakabaka bwa Katonda. Amasinzizo tegatuyamba, oba basaba nnyo lwaki ekiwuka tekivuddeewo. Abooluganda basaba nnyo, gwe tolinamu mwa tosobola kusaba. Lwaki weekwasa nnyo nti basaba nnyo? Gwe watondebwa kukola ki? Bw'osoma Exodus chapter 4, Katonda bwe yali agamba abaana ba Isirayiri bagende mu nsi ensuubize, teyabagamba kintu kirala, yabagamba bagende bansinze. Don't shift blames. Oba basaba nnyo lwaki ekiwuka kyeyongera, oba basaba nnyo lwaki tebakikwata, oba bannabbi nnyo bamanyi okuwa obunabbi lwaki kino tebakikola. Are you not a person of God? Are you not a child of God? Are you not created in the image of God? Can't you kneel down and pray to God? Kabaka
Jehoshaphat yagenda okusaba Katonda abantu basiibe era generali wangula. Was he a priest? Was he a minister of God? Was he a pastor? Nedda. Esther yagenda okugamba Modoka yagenda agamba Abayudaaya bonna bavuname basiibe basinze Katonda basiibe ennaku 3 era Katonda n'akyusa ekiragiro abantu ne batafa kubanga Esther alagidde abantu basiibe. Kabaka Esther oyo omukyala Queen Esther yali afuuse pastor, yali afuuse prophet. Buli bw'osoma Joel chapter 2 verse 28 Katonda yatugamba mu biseera eby'envanyuma nja kuyiwa omwoyo gwange eri buli kitonde ekirina omubiri era kijja kulagulanga. Abooluganda, shifting blames has brought confusion and the devil is using this very spirit to put confusion into people's minds. Buli omu wooli olina obuyinza obusaba, olina obuyinza obwikwayalinga Katonda era n'akubulira ekyokola. Leka kwekwasanga ebyo nti ate babasaba nnyo lwaki kino kyeyongera. Ate twata amasinzizo bwe twagata ekirwadde kyeyongedde bweyongezi. Ekirwadde kisinziira mu masinzizo. Ate babasaba nnyo ate lwaki abasumba bafa, lwaki bafaaza bafa, lwaki basheeka bafa, lwaki bano bafa ekirwadde. Death is part and parcel of life. Dear friends, brothers and sisters, we should not appeal to ignorance, to death. Death is a fact. Death is a reality. Owokufa corona nja kufa corona. Nete kigamba tetuteekeddwa kusaba, tetuteekeddwa kwegayirira Katonda. Ebyo byogamba nti lwakuba basaba nnyo lwaki ate kanisa musanzeemu abalwadde ba COVID. Abooluganda, this is a wave, it is a wind, it can attack anybody. Naye ate okukwata tekitegeeza nti ofudde. God's delay is not failure. God, how sure are you that God is not using that person okulaga abantu nti ye Katonda? Mu Bible twasanga omusajja eyazaalibwanga muzibe. Katonda n'abuuza, ono yazaalibwanga muzibe kitegeeza yayonoonera mu lubuto lw'abazadde be oba abazadde be bayonoona? Ne bamuddamu ne bagamba kyalimu ekiti Katonda asobola okweraga nti ye Katonda. Waliwo ebintu Katonda byagenda okukola nga Katonda, but many people are fond of shifting blames. This is what the devil is using, the spirit of confusion and ignorance among people. Neka kubulire buli omu waali nsaba ofukamirire Katonda. Buli omu waali nsaba otwaleyo akadde otegeere nti Katonda gututaga okutuwa amagezi ag'enkomeredde. Because he sees in the spirit. There is a book I wrote, is called In the Spiritual World. Step in and possess your keys. Buli maanyi na buli buwanguzi bwe twetaaga abooluganda buli mu nsi ya mwoyo. Ensi ey'omwoyo yekomandinga ensi ey'omubiri. Every victory, every power and authority comes from the spirit. The spiritual power is above the physical power. Omwoyo bwe gutabeera mu mubiri, omubiri gubeera mufu abooluganda. Naye these issues of shifting blames will not work. Bwe kiba kyetaagisa okumira eddagala ng'owulira ekifubamira, bwe kiba kyetaagisa okugenda mu ddwaliro, genda mu ddwaliro. Bwe kiba kyetaagisa okukola ekintu kyonna ekikuyamba okubeera mulamu, kikole. Abooluganda, bw'oba weetaaga teeka akadde. Okusaba si option. Okusaba is a mandate. Okusaba kiragiro. Buli omu waali ateekeddwa okugenda ku maviivi. Abooluganda, oyinza okuba ng'oli mu buyinza nga gwalagira, naye I'm telling you enkya oyinza obutabeeramu. Ebintu ebimu bw'oba obikola weeteeke mu kifaananyi nga toliimu. Twebaza Mukama. The government is trying very hard okukugira abantu, naye era nayo ekugira abantu emitima gyakaluba. Ate abamu gikalubibwa byabufuzi, gikalubibwa basamize, gikalubibwa abo abatalina Katonda. Osanga omuntu ng'ali ku Bayibuli ng'ayogera Bayibuli without any authority and power over the word. Kati what are you going to discuss? When you read Titus chapter 3 verse 7 up to 9, the Bible says, never engage yourself in stupid and foolish arguments. Someone is quoting the word of God and misinterpreting n'abuza abantu kubanga yalina akazindaalo. When you are a politician, you talk about politics.
bw'obanga toli politician then bw'oba oli mukulembezi wanzikiriza then you are a spiritual leader. It does not mean that you cannot talk about politics, because you lead in spirit, and it is the Spirit of God that appoints leaders. You can guide, you can correct, you can circumcise, because you have the spirit of leadership and you are a spiritual leader. Naye kola ekintu ekigenda okuyamba abantu b'okubeera abalamu, kubanga n'omukulembeze though is a politician also ayagala Katonda naye mulungamye. Abamu mulina omukisa ogutuukirira abakulembeze abamu ab'enjawulo abali waggulu, mubalungamye n'ekigambo kya Katonda. Ensonga eriemu babakkiriza oba tebakkiriza, ne muba mubalungamiza. Don't go to seek your own end, seek the common good. Lwanirira omuntu omulala. Ekyo kye kyaleeta Yesu okulwanira oyo ateesobola, the needy, oyo atalina ddoboozi, the voiceless, oyo ateesobola. Kyekikutwala okwogera n'abo abali mu buyinza. Abooluganda, let's not mix the things. It's one thing, God needs you to defeat every battle that is before you. Ne weetaaga omwoyo w'amagezi, weetaaga omwoyo w'okumanya, weetaaga omwoyo w'okutegeera, weetaaga emyoyo egyo. Yekosafaati yamanya mu magezi ge tajja kusobola, era n'agamba Mukama, nangiridde ekisiibo. Oyinza obutatuyamba ddala okutulamulira eggwanga lino eritulumbye bwe liti, era yamaliriza abooluganda ng'ejja liwangudde. Naye omwoyo ogwawanguza gwajjira ku nnabbi Jahazi. Jahazi ye yagamba Yekosafaati n'olutalo lusulo lwa Katonda, I'm telling you, entalo zonna ezikuli mu maaso si zizo, oba lwa bugagga oba lwaki olutalo lwonna olikuli mu maaso si lulwo, naye olutalo lwa Katonda. Mukama Katonda nsaba kumpeera esande ejjudde omukisa, ejjudde obukuumi bwe, ejjudde essuubi, naye ng'osoma ekyawandiikibwa ekyo 2 Chronicles chapter 20 verse 1 up to verse 30. Olaba Yekosafaati nga bwe yawangula ejje eddene, yaliwangula nga yeekwasizza Katonda, ng'asiiza Katonda. Gwe wonna wooli weetaaga okusinza Katonda, weetaaga okuvunnamira Katonda. Abooluganda, ekirwadde kinajja kiwugula, because it is changing shape. Owulira wave 1, wave 2, wave 3, oba weevuzi zinaaba kanaana, oba weevuzi zinaaba mutwalo. Nze nzikiriza beyond reasonable doubt, there is no wave that is above God. Ekyo nkiwulira, because I see it. There is no wave that is above God. Oba ndi mulamu oba siri mulamu, nzikiriza Katonda, asigala Katonda. Sometimes you have cultures that curse their own. This is the challenge with African culture. Some African cultures are good at cursing their own. Other than supporting their own, they curse their own. This is a curse. Katonda atuwadde omukisa. Yekosafaati teyali wangudde lutalo luno singa yali tavuddamidde Katonda, ate Katonda n'asindika omwoyo we. Katonda olina omukisa this morning okufuna obubaka buno ku simu yo, ate naawe buweerezeeko abalala, not to cause division, not to cause wars. Naye kola ky'owulidde, nywera Katonda, gumira Katonda. Katonda tomuyisaamu maaso, amuteeringi buli vivi lijja kuvunnama, buli lulimi lujja kwatula nti Katonda ye Katonda. Abooluganda, oba oyagala oba toyagala, abaana ba Isirayiri bwe baagaggawala ne bazimba omunaala gwa Babel, when you read Genesis chapter 11, bazimba omunaala gwa Babel. Naye Katonda bwe yalaba abaana bano nga bamujeemyeko, yakonfusinga lulimi. Katonda akolayo akantu katono nnyo, n'akkiriza Sitaani akateeke mu buliwo. Yakonfusinga lulimi. Abaali bazimba omunaala baalemererwa. Nina okukkiriza n'okukirawo, ffenna bwe tugenda ku maviivi ne tukyukira Katonda ono, ne tuva mu bikolwa ebikyamu, ne tukkiriza nti amazima Katonda asobola. God can confuse this coronavirus, ne katandika okwerya. Kamani bwe yayagala okutta Abayudaaya yabazimbira guillotine machine, yabazimbira ogunya the gallon, ogunya gwennyini gwe yasima, gwennyini gwe baamuttiramu. Nze nzikiriza bulungi bwenna bwe tufukamirira Katonda, korona asobola okutandika okwerya. Ne bw'atambula atanga
talina kyayinza kukosa muntu ne bwayita watya nga takyalina kyayinza kukola ng'atandika okwerya abooluganda kolona agenda kwetuga naye agamba mu kyemirembe 7:14 ekyokubiri bwe munaakyukanga ne muva mu bikolwa byammwe ne mukyusa feesi yange feesi zammwe ne mufukamira ne musaba nange nja kukyusanga feesi yange mbatunuulire ensi yammwe nja giwonyanga buli kizibu kyonna kyenaabanga erimu. Katonda atuwadde ebisuubizo bingi, but one thing we have a duty to play. Our duty is to have faith, is to do the word of God, and God's duty is to fulfill his promise. Our God is a promise keeper, is a covenant keeping God. He always fulfills his word. But ekibuuzo kiri kimu, are we doing our part? Are you doing your part? Bweba nsigo giweeyo in faith osaba Mukama agikozese okuteeka obukuumi amakaago bwe kiba kiweewaayo kyo bwe kuba kwebazaako kimu eky'ekkumi Katonda tomubba. God is never mocked. Omuntu kyasiga kyakungula. Abamu musiga bukyayi, abamu musiga kutya, musiga kweraliikirira. What do you expect to harvest out of that? Byogenda okufuna. I have always told you, buli lwoba oyagala emirembe noonya emirembe, buli lwoba oyagala bakwagale yagala banno, bw'oba oyagala bakusonyiwe sonyiwa, bw'oba oyagala oteebwe naawe ete abalala. Please be that which you want to be done unto you. Nsaba Mukama Katonda ono yayamba Yekosafaati okuwangula eggye eddene eryali limulumbye. Abeere Katonda akunyambira ku Sande eno mu linnya erya Yesu, akumpeere Sande ejjudde obukuumi bwe, obugabirizi, ate ng'okola emirimu gye, okubeera ewaka kireme kukusuula okukujja ku Katonda. Actually obeere ewaka amasimu g'ekkanisa zo zonna, oba oli mu Katoliki, oba oli Musiraamu, oba oli muki, oba oli mulokole, olina every possible medium gy'osobola okukozesa okuwagira omulimu gwa Katonda gugende mu maaso. I'm telling you, ejje nga lirumbye kabaka Yekosafaati obwakabaka bwa Katonda, Katonda yasindika nabbi Jahazi. Katonda yennyini ye yataasa eggwanga. Abooluganda Katonda yagenda okutaasa eggwanga lyaffe Uganda, yagenda okutaasa ensi yonna, yagenda okutaasa buli kifo kyonna ky'omanyi, buli continent okuva ku kawuka kano. Twesiimye Uganda, tugamba for Uganda, for God and my country. Nti ensi yaffe Uganda kati webeera Uganda yokka yagulibwa na musaayi era tugiwonga musaayi. Abooluganda ate ffe twali batusinga n'okufukamirira ddala kubanga ensi yaffe ya Bwakatonda. Nzikiriza obudde obusinga n'okukirawo nti Katonda bwe yali atonda ensi eno yonna, ebintu byonna yabitondera mu Uganda wano, yabitondera mu Afirika wano, buli kyabugagga ky'omanyi yakiteeka mu Afirika wano. Katonda yatwagala nnyo, naye obudde obusinga the devil has come with the spirit of ignorance and perversion, n'ebika amaaso okuva ku baana baleme kutegeera. Omugga Nayiro Yesu gwe yakozesa gwennyini okuva Emisiri wano, byonna biri wano Uganda wano biyitawo, guyita wano amazzi ne tuganywako ne tugakozesa ne tufuna ku masannyalaze. Katonda atuwadde atuwadde ebintu bingi. I believe Katonda yatuwa nnyo, naye ate Sitaani nereetamu the spirit of perversion through ignorance, so that abantu bave mu kifaananyi kya Katonda. Mukama Katonda atubeere. Naye mpulira nina Mukama Katonda byandaga ng'amazima amatuufu byetaaga Katonda okutegeera. If Yekosafaati overcame the enemy, the first army, abooluganda, I'm telling you, naawe oli muwanguzi n'okukirawo. Teweeraliikirira, totya, dibwamu essuubi, omanye nti Katonda ali ku luuyi lwo. Ali ku luuyi lwange, ali ku luuyi lwange, ali ku luuyi lwange, omulabe wange yani. Bw'abeera ku side yo, who will be your enemy? Abooluganda. But remember, whoever is not for you is against you. But who can be against the anointed? That's what the Bible says in Chronicles 16:22. Who never dare touch the anointed. If you are the anointed of the Most High God, what can touch you?
No disease can touch you. No virus can touch you. Nothing can touch you if God is on your side. Nothing can touch you, brothers and sisters. Mukama Katonda akumpere wiiki eno ng'oweeyongera okusoma ebyawandiikibwa ebyo omanye amateeka gagondera abooluganda. Togenda mu kkomera because of disobedience. No, togenda mu kkomera okujjako Mukama nga yakugambye ogendeyo, naye togendayo. Gondera amateeka, gondera ebiragiro. Kankubuulire obudde nga bwe bwazibye bukedde era obudde bugenda kukya. Teweraliikirira abantu wadde ennaku ziti mu lockdown, gwe kimunyiikira kola emirimu gya Katonda, noonya Katonda. Akadde kano Katonda kakumweyawulira, buli omu waali weeyawulire Katonda. Nsaba mu nnyumba yo teekamu akasenge mw'osabira, teekamu ekyoto, teekamu akafo ogamba Mukama buli lunaku leka nfukamire nga ono nsabe. Ate COVID ne bw'aba aweddeyo osigale ng'eyeefuuse ennono yo. Katonda ayagala buli nnyumba ebeeremu evviivi werifukamira. Nkiddamu, every knee shall bow, buli bitonde bivuuname w'oli bimuwe ekitiibwa. Gwe Katonda ow'amaanyi. Katonda ayagala buli kitonde kifukamire, buli nnyumba kifukamire. Bw'osoma Exodus essula ya 12:13 abooluganda, yagamba buli omu asiiga omusaayi ku nnyumba ye. Malayika y'okufa bw'eneeba eyita tegenda kutta, naye abaana ba Isirayiri abakakanyaza emitima ne batasiiga baafa. Era ab'Abamisiri bonna abasinga baasaanawo. Naye waliwo abaana b'Abamisiri abaali okumpi, bwe baawulira ekintu ekyo Moses nga akigamba abaana ba Isirayiri ne bagamba owange naffe leka tukole ekyo. Ate mwattu abaana ba Misiri abamu tebaafa. Era ne bagamba tumaze okutegeera Katonda wa Isirayiri abooluganda ye Katonda ddala. Baawonerawo. That's why nkubuulira abooluganda mu Kristo Yesu, weetaaga akabonero ku nnyumba yo. Nsaba Mukama Katonda ateeka akabonero ku nnyumba yo, abeeremu ekyoto. Fukamira mu nnyumba yo mu kifo ky'okunoonya olugambo. Abananoonya kino, leka tugende ku TV ya gundi, leka tugende ku radio ya gundi. Kwata Bayibuli yo, tuula mu ntebe yo, weebuulirire, sooka okkakkane. Ojja kusoma ekigambo kya Katonda kikusumulule, ate oyambe okusumulula abalala. Akadde kano si kaakubula, akadde kano kaakunoonya Katonda. Ayagala abantu mumweyawulire. Oba batulookinze myezi 2, myezi 3, myezi 5, myezi 6, Katonda tali locked. Katonda ajja kusigala nga ye Katonda. Era ekikuta obudde kijja kubuta, tojja kufa. The remnants shall live to praise the Lord. Abooluganda, those who remain will remain to praise the Lord, but only those who seek him in spirit and in truth will remain as remnants, and God will use them for his honor, for his glory. Mukama Katonda akumpeera omukisa Sunday eno. May God bless you this Sunday. May he shower upon his blessings upon your life. May he change your destinies. May he put protective gears upon your life. May he give you his word and his spirit. May he feed you. May he care for you. May he treat and heal you. May he send all his angels, Angel Raphael, in charge of medicine in the kingdom of heaven. I call upon the angelic protection upon your life. May his power and authority come upon your life. May every power that is necessary for his righteousness come upon your life. I cast out the spirit of fear, the spirit of death, the spirit of accident, the spirit of poverty, the spirit of lies, the spirit of failure, the spirit of rejection. I cancel out every spirit that comes from your home, from your family. That spirit that has been causing tears and worries, that spirit that has been breaking your spirit and bringing the limitation in whichever you're doing, and Mukama Katonda nsaba abyambule byonna amaanyi n'obuyinza. Buli guzimu gwonna, buli gusamba gwonna ogubadde gukujjira, ogubadde gukwetooloola nga guleetera okweraliikira n'okutya, byonna Mukama nsaba abyambule amaanyi n'obuyinza. Nsaba ekitiibwa n'ettendo biddire Katonda oyo atuteeseeko obukuumi na guno gwaka nga tukyali balamu, w'otambulira,
woyita abooluganda Mukama Katonda ateekeyo obukuumi bwe. Akukeseza nsaba yongera okuwa obulamu obulungi, nsaba yongera okukuuma. Ekigambo kino kikuyambe because the devil has been defeated. Kitwale nti the devil has been defeated. Oba Yekosafaati yawangula naawe oli muwanguzi n'okukirawo. Naye yasiiba n'asinza ne yeegayirira Katonda era omulabe n'amukuba. Mukama Katonda agenda kutuulira omulabe byazze nabyo, agenda kutuulira obugonvu obuli mu ggwe olyoka owangula omulabe. Mukama Katonda akunjagalire, ensigo yo agiwa omukisa, ekimu eky'ekkumi akiwa omukisa, ekiweebwayo kyo akiwa omukisa, okwegayirako okwebazaako akuwa omukisa, omwoyo gwaguteekeko obukuumi bwo, ennyumba yagiteekeko akabonero nga bwe yakiteeka ku nnyumba ya Isirayiri. Mukama Katonda wenna we muli abateekeko obukuumi, abatambuzenga bulungi, agololenga eriiso lye ery'ekisa era alibatunuzenga n'omukono gwe ogw'amaanyi, abalwanirire. Is a sanctifier, abanaaze n'omusaayi gwe ogw'omuwendo. Omwoyo we abeere nammwe, maka gammwe, emirimu gyammwe, buli omu agenda okuva mu lockdown zino nga tawunya muliro. I bless your Sunday. May there be the resurrection power. Ekigambo kino kikuyambe, kikuwanguze, buli gye lisinga amaanyi lya Yesu.